Kiri ajja kiriwo naye. Yeah, man. Obuza tugenda gizanya. Kumativira mujja gizanya mu abambuza mwe bennyini. Kuba mwana ye music shows us stopping naye tetuyinza lekerawo kubateera ndongo. Naffe gwe mulimu gwaffe tetujjayo ne tukajjayo akatono. Yeah, man. Kitoyita obubi. Tuli bubi. Mwana abantu munsi bakola emikwano. Flora naawe enchanzi je uwo naye simanyi oba ngenda kubanziza essabiriza. Okitegeera. Mwana oli kibanda ate kwolwo olunaku nze muyita fada muyita my president ate kwolwo olunaku yatuyitanga muyimbi munnaffe. Okitegeera. Kuba naye era muyimbi era mu meeting yasituka ne bamwanjulanga tebamwanjula kwolwo nga president bamwanjula yagamba bamwanjulenga muyimbi munnaffe bobiwine ng'ayagala kunyumyamu uko na bakibali banne era kyekyaliyo ne tufuna omukisa nga tuyitiddwa tuffe baani okuba bakyali bakyagulanye ssebo siri omu ku baali bagenze ofuna akasente eggulu ndabika nze nali ngenze funa luyimba ate wa bobiwine nkugambye nagenzeeyo nga nze ng'omuntu ow'ekitiibwa mu ggwanga bwakuyita omuntu kale era nga ddala mukwano gwo omuntu ng'omwenyumirizaamu omuntu ng'omutunuulira omwegomba bw'anaakuyita n'akugamba mbeetaaga ewange tunyumyemuuko katono era ne tutuukayo ne tunyumya ku industry yaffe nga bweri abayimbi tetukyakola ng'agamba kati way forward muyinawo way forward ki paze n'atuliramu n'atugamba bayimbi tusirika nnyo nga sectors endala zikola ki zibonaabona mbu katugeze abasuubuzi bali mu bagoba n'atugamba abo bwe mubalaba n'ebizibu muvaayo nabo ne mubalwanira such that nammwe sowe bakubira essaawa yonna nabo babeegattako mbu kyova olaba olumu kiba kiswaza okulaba ng'omuyimbi avaayo alinga akaaba ng'abantu tebalina kusaidiye kuba baba bakimanyi mbu naye yeefaako yekka. Yamaani twanyumya ku bintu bingi nnyo naye twali tetugenze funa kasente mukwano nga bwe nkukyalirako ewuwo nga bwe nyinza okyalira ku saha ate oli president ensonga yaggulu tetwagyogerako mpozi kye nawulira kye yatugamba like abayimbi tulina ekifo ky'amaanyi mu ggwanga eno tetwenyooma mbu kati buli kintu kye tubeeramu twebeererengamu okitegeera mbw'oyinza okuva eri n'olwanirira ebintu nga tobimanyi nga bikusuula mu sso nanyikyo okitegeera naye nga tetwali ku byaggulu mwana ensonga eyo nze gye nnyinza okugyogerako waliwo ekyo kikampuni kye basayininga nakyo sikimanyi nze linnya naye nze ndaba abavaayo bangi bakomplaininga nalaba Bruno kankomplaininga ne Nina Rose sita wange naye twali naye magerenga naye abinyumyako nendaba ne Rabadabalumu nga naye akomplaininga kati ndowooza mwana eyo kampuni erina okweseetinga mwana ate ne bannamawulire balina okuvaayo ku bayimbi baabwe kuba mpulira na kampuni y'aba Nigeria kati bajja batya ku bayimbi be yasanga wano ne batwalako ebintu byabwe okitegeera kibi nnyo mwana era abayimbi mwana tulina okwegattanga tulwanyisa ebintu ebyo nonsense ng'oyo kuba omuntu tayinza kuva eri n'ajja mbu asayininga abayimbi bammwe n'abadivaluwinga ate n'abajjako n'ebintu byabwe ekituleetedde sijja kugamba kituleetedde kubeera tubadde tukwatagana naye ndowooza tubadde tetubayita mu nkwatagana zaffe naye ekitukwataganyiza leero luyimba lwa kabi nnyo baluyita teri kuzikiza lwa muganda waffe bamuyita MC Olo ate nga siriiko nze nzekka na agent kuliko ne Navio kuliko ne Flexed Paper kati ndowooza ekitugasa era hip hop tuli mukola hip hop na kubuildingira abafaani baffe ebyentalo munnange nno mwaba birowooza mbu tuba mu ntalo naye ffe tetuba mu ntalo olaba ne David Lutalo talwanangayo lutalo okitegeera kati tetuba mu ntalo naye mwaba bivuunula obubi oli kyali wange nange ndi kyaliwe kituufu ye emmotoka ziina nyina mamotoka bwaba baagala emu yo sigiina nyina mamotoka nyina mangi